Pulezidenti Museveni bwe yali ayogerako eri eggwanga ku lunaku lw'okujaguza abazira b'eggwanga, yategeeza ng'abantu abanyunyuta eggwanga nga bayita mu buli bw'enguzi bwe baali bamukeese era nga balina okukolebwako. If we get rid of the parasites within us, the parasites banaliirawa abantu abo bankoyeza. Parasites, go to hell with the parasites. They are our problem. Museveni era yayongera okukikkaatiriza ku lunaku lw'okusoma embalirira y'eggwanga nti waliwo abakulu mu kitongole ekiwooza ki URA be yagoba olw'obukenuzi. There's been a lot of corruption in URA. That one I have cleaned. That one I have cleaned, as we shall clean some of the other places. Wherever there is corruption, we shall get you, like we cleaned the URA crowd. Olunaku lw'eggulo waliwo ekiwandiiko ekyalabikidde ku mutimbagano okuva ewa Pulezidenti Museveni nga kikakasa nti abakulu abadde baddukanya ekitongole ki KCCA ku ludda olw'ekikugu bwe batandise okukuŋŋaanyamu ebyabwe kubanga bagenda kusikizibwa abantu abalala. Kino kitandise okulowoozesa abantu abamu nti oba oli awo Pulezidenti Museveni ayongedde amaanyi mu kulwanyisa obukenuzi. Abatunuulizi b'ensonga kati bagamba ekyokugoba n'okukyusakyusa abantu si ke kabonero akooleka okulwanyisa enguzi, okuggyako nga beenyigidde mu nguzi bakangavuddwa okusobola okutiisa abalala. Okubagoba kyokka tekimala, era buli muntu yenna yenna kasita omuntu aba amanyi nti bajja kungoba bugobi kyokka, ate kiki ekikutwala ku mulimu? Okukola sente. Ate obanga omuntu azibbye nga kyakumugoba kyokka, era omuntu azibbira ddala. Naye bwe babagoba, bandikoze investigations ne babakwata ne bajjako n'ebintu byabwe ne basasula ezo sente ze babbye. Okukyusakyusa abantu bano ng'abantu tebalabye ku muntu abonerezebwa tekigenda kukendeeza buli bwanguzi mu bitongole ebikulu nga bino ebirina okutuusa obuweereza mu bantu ba bulijjo. Kyokka Henry Noel Beyendeza, nga musomesa ku Kampala International University, agamba nti abantu abagobebwa mu bitongole bya gavumenti mu kiseera kino kabonero akatiisa abo ababaddira mu bigere nti singa nabo tebeegendereza baakugobwa. Abantu be bateekayo abalala at least bajja kugenda nga bamanyi nti nno si bya muzannyo, nga bwe bagambye Tanzania, "Hapa kazi tu." Kati balina okugenda nga bali ku mulimo. Siraji Nsanja, nga musomesa ku Kampala University, agamba okugoba abantu mu kiseera kino okuyinza obutalongoosa mu mpeereza eri Bannayuganda, kubanga abantu abakwasiddwa obuvunaanyizibwa nabo babadde bakolerako oba nga bakolera mu gavumenti. So minority recycling per se essaawa eno tesobola kuleetawo transformation oba nkyukakyuka mu buweereza bw'ebitongole bya gavumenti. Olina kuleetera ddala abantu abatalina kakwate n'okwonoona kw'ebintu bino bwe basobola kati okukuwa results empya. Bano balowooza nti Pulezidenti Museveni alina omwoyo ogulwanyisa enguzi, wabula tajja kusobola kukola yekka, nga n'olwekyo yeetaaga okwongera amaanyi mu bitongole bya gavumenti bye yassaawo okulwanyisa enguzi. Juma Kiriya, NTV ku ssaawa 1.